Ekyemisolo PSC ebyayogedde si bituufu. Tusasula musolo miliyoni 337,740 buli mwezi nga ziri ku musolo. Ate Bavuddeyo n'ayogera nti ababaka tebasasula misolo. Tusasula musolo miliyoni 337,740. Ate Bavuddeyo n'ayogera ku government position. Minisitule ekulibwa minista, sekulibwa PS. PS mukozi wa gavumenti, mukozi wa fe. Alina obuvunaanyizibwa okukola emirimu gya gavumenti. In the region, and even that, the little even we are earning is being taxed. It is okay, it is our priority, we have a mandate as senior citizens to do this. So, as they talk, I think they should also be cognizant of. Look at the region, East Africa.